ng'okulonda kwa gavumenti ez'ebitundu kwa kaggwa. Ekibiina ki NRM kivuddeyo ne kitegeeza nga bwe kyakoledde eddala obulungi. Ku results ze twakafuna tulina 10 mu 5 mu 6 mu 2 nga be ba NRM ku bakansalaza abalina okulondebwa 2 mu 2 mu 3 mu 7. Kati ne tuba nga NRM tuli 6 mu 9 katonyeze 8 ku 10 awo ne tuba nga tuli ku 7 ku results zaakatuuka wano. Olunaku lw'enkya ab'ekibiina ki NUP ekikulira Robert Kyagulanyi lwe bagenda mu kkooti okuwakanya bye yava mu kalulu k'obwa pulezidenti. Kati Lumumba agamba nti kino kibeewuunyisa kubanga ebyakalulu byasalibwawo dda abalonzi. Naye ffe ng'aba NRM declaration forms zaffe ki ekiraga obululu bwe twafuna ku buli wawali okulonda tubulina so tulinze kye banaaba tute mu kkooti balooya baffe gye bali kati bali mu lukiiko basiimuula ku mmeeza basiimuula entebe beetegeka nti bwe tunaatuula gw'otunula eno bwe tuba tuteesa gw'ojja kkola misana gw'ojja kkola kiro bali eyo nabo bakola tulina bwe tubatadde. Lumumba agamba okuwangula si musango. Tetulina bibi byakwenenya kubanga okusinga si kibi okuwangula si kibi ate buli omu aba akolerera kuwangula. So bwe ne bwe tuba 12 nga ffenna tukolerera kuwangula walina okubaawo omu asinga. So oyo omu asinze Mukama gw'awanduddeko eddusu bwabanga wa NRM NRM tesobola kera kumakya nti egenda kwenenya olw'okubanga yawangudde nedda. Waliwo ebifulumizibwa ensangi ziri ku mutimbagano nga byoleka nga pulezidenti bwe yafuna obululu bwonna mu bifo ebisukka 3 nga balonzi mu bifo ebyo byonna baalonda. Lumumba aliko bye yayanukudde. Tewali presidential candidate yafuna 10 mu 10 mu districts zonna eza Uganda. Tewali wonna we balondera abalonzi gye baavaayo ne balonda 10 ku 10. Ng'eggwanga lyetegekera okulonda ababaka b'abavubuka okugenda okubaawonako olw'enkya, NRM egamba boolekedde buwanguzi kubanga balina abavubuka bangi ababakkiririzaamu. Njagala obategeeza nti abalonda mostly be bavubuka abaalondebwa mu youth councils. Ffe ng'aba NRM twateekamu nnyo amaanyi okulaba nti tuwangula ebifo by'abavubuka ebisinga obungi mu youth councils era be bavuddeyo be bagenda okulonda mu regions ez'enjawulo. Lumumba asabye ababaka ba NRM bonna abaawangudde okwetegekera 2026 nga n'abakyalina emirimu mu paalamenti bagimalirize nga bapya tebannalayira. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.